It is the final channel B in the know. Abadde bebuuza nti Kenzo aliwa oluvannyuma lw'okulonda ne kubeeranga. President Museveni yaddako, jukira yali asuubiza nti nno Bobi Wine wawangulira tagenda kuba mu Uganda. Alabika ali comfortable bulungi nnyo. Oluvannyuma lw'okubeeranga amawulire ge twakafuna essaawa eno nga Eddie Kenzo ono atutte mwana mulenzi Jostede. Nebamusiramula n'ayatula n'abeera omusiraamu omujjuvu. Ka video kankakuwe. Jostede asabye erinnya erya Hassan. Jukira Jostede abadde ayitibwa George William Kigozi, nga ye Jostede nga kati afuuse Hassan Kigozi. Jostede kati simanyi. Jostede lisobola sigalayo nga lya music naye nga ye Hassan Kigozi. Kale wano wenjagala okuwera ku listi y'abantu abazze bakyuka okuva mu ddiini emu okuyingira obusiraamu nga n'otutandikira. Dr. Jose Chameleone eyakubiddwa akalulu ku bwa Lord Mayor yabadde wakuna. Yagenda koko mu busiraamu yeyamalayo wiiki emu n'amanya mbu nno obusiraamu si bwangu. Omulangira Suuna naye yayingirako mu busiraamu ye n'awasaayo n'omukyala naye obufumbo olwaggwawo n'abe bamuwasa yawasa. Sijjukira simanyi kikyamutwala neetaaga kitegeera obulungi. OS Suuna osobola okunnoonyaako n'onyinyonnyola. Wali owasiza bali bakuwasiza okukyusa eddiini kubanga ebintu bino bitera okubeerawo okukyusa eddiini eitho omukyala akukyusa oba gwo okyuka. So omukyala omu asobola okugamba nze sijja kukyuka gw'oba okyuka kati nno Suuna naye yakyuka naye kati yaddayo. Omusajja omulala omusiraamu eyakayimba era n'akyuka n'agamba n'ennyimba ze zonna tuzideleeting ye Vincent Segawa. Vincent Segawa ono naye yakyuka n'akolawo obutambi bw'ekisiraamu ng'ayogera eddiini era kati musiraamu omujjuvu tetunnamanya ki kigenda mu maaso. Omusajja omulala ye Fred Sebale. Fred Sebale ono naye yakyuka n'ava mu ddiini eyaba Fred n'addawa mu ddiini y'aba Hassan. Fred Sebale mawulire gali awo gatambula. Jostede tujagezaako munoonya okumufuna tulabe kiddala ekyamukase okukyuka. Mikwano gye gyamukyusiza kuba Jostede ono mukwano nnyo gwa Kenzo era bayimbako bonna. Then ne Dax Katero ono musiraamu olaba kabako wuyo musiraamu ayinza okuba engeri gy'abeera eyo. Abasajja bano bayinza okuba bamukaka naye n'akyusa eddiini n'alabanga obusiraamu ddiini nnungi nnyo. Eddiini yonna ekutuuse wa Katonda mu ggulu eba nnungi. Sigamba nti waliwo eddiini embi. Gwe kasitokkiriza nti okolera Katonda. Mu ddiini yonna mw'oli obeera mutuufu okubeeramu omuntu alina eddembe lye okusinza mu ngeri yonna gy'ayagala. It is the final channel B in the know. I'm out. Yola yola, yola yola, zin yola yola. When I we yola, zin yola yola. Tú la
kungo manji sabola Abampa giraba nyumirwa choka na bazala wamba sidula Zesu falu balola Abalala na bafulula Bavu gabi baluwa Baneta nirachibaluma Serena mavonya Kuba vyange zesigegenya Owe nugu bifa Hankulia wanga konya Atampa giranze wengula Gweneka waini onywa Atewe buzi batulia Tunywa tuba mkusasanya Yola yola, zin yola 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 yola, zin yola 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 yola, zin yola yola When I were yola, zin yola yola Zikuwa njobu kumutwe ngomo sota nkubye kumutwe Ekampala nasokela katwe nze na chikuwa na koze samutwe Gai njoga, yoga yoga huu Kashi njola, yola yola huu huu Emoto kanyola, bafani dise kayola Rhyme ndunda, atali na majasi wola Abamanyi bapa kurediti, anako pagwe kola editi Ango baso kofune pamiti, Uganda hipope kuteke kubajeti Oba weza waleti, osa sulofu ne maketi Tuli kusiti ya kuwa kaseti, abamba gira mba mwero si saketi Yola yola, zin yola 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 yola, zin yola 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 yola, zin yola yola When I were yola, zin yola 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 yola, zin yola yola Nena mbole Sentence yone mbenga brand white inga masa Bossy lady nganangezi white pate zenkuwa Mama fina nga yenzaka mama ulide kakandawa Awa wakisi njolewa njinga wangopi waini Cricket ovo nga njikuwa negrovi tene ye unya Zibi iti zisome nga edikeza ntia Kamira chiyola Bebe kuru achiyola Mama fina achiyola Brown white achiyola Juma seika achiyola Doni zera achiyola Richie gange achiyola Seta bro toto ya achiyola na ching Yo, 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 yo Andi, navayo mchalo Yes, the sida mchalo No, navayo mchalo Nebwe kolonya the sida mchalo No, donsa suza OTT Vyonsa bebida la mbikuwa Yes, mobile romanes ya taxi, siri na tambuze bikere Sile kwine wange doja, doja, zokuda mchalo na gana, gana. Engeri jome keta sende, onon kube chituli munsawo Okira kempoza, bulichenko lo yaka lo musolo Rachi, wafunye na malala, batali na sende tali ya donati Watisapo ngovieko, Facebook kuto yaka lambeko Yokawe nkuwako, kumakobato yaka landieko Olimu zibu nyo, tukola na yo ya kalorie nyo Yenko lazime nyanyo, okuweze chikumi nduya na nyo Ogutete igwa yero, gota vamo go guanta manyo Sile queen olimba nyo, nimbi demia kukula vinyo Mubutufu kukoye, kumingiri zana yonduse Kuko mwambu kirali da mchalo, na yembuse Navayo mchalo, yes, the sida mchalo, no Navayo mchalo, nebwe kolonya the sida mchalo No, donsa suza OTT, vyonsa bebida la mbikuwa Yes, mobile romanes ya taxi, siri na tambu zebikere Wabula ndavye, sile queen inzo ndamye Onsa suza bulichimo, onsa suza TV, onsa suza ya kana mazi Onatela na kusa suza bulamu, echintu chonga chivulamu Obafu no mulala achivemu, guo chito chivemu Chivemu, chivemu Baka ambatoli na waka, ochusa chuse miaka Sile queen oli muka, neva kuwe ndulu kwe totere muka Mumutimo gumienyo, irankulaba tocha mfako Otade molu seko nyunyu, ntanko genzi kwewo Katitusulira na maluma, habana jeche chivaruma Neboda mbuka chivaruwa, uobakwe, etoto chikuruma Nekezo kameza mwana, chokobo za kuduka batu wanja, mwana Ujakala kunza mchalo kwe Navayo mchalo, yes, the sida mchalo No, navayo mchalo, nebwe kolonya the sida mchalo
No. Don't say susa OTT, Beyonce baby da lambikua. Yes. Mobile romanes ya taxi, siri na tamuze bigere. Sile queen ne wange doja, doja. Zokuda mchalo na gana, gana. Engeri jo meke ta sende, onon kube chituli munsawo. Okira kempoza, bulichenko lo yagalo musolo. Rachi, wafunye na malala, batali na sende dalia donati. What is up on govieko, Facebook kuto yagala mbeko. Joka wenku wako, kumako bato yagala andieko. Olimuzibu nyo, nyo. Tukola na yo yagalo rie nyo. Yenko lazime nyanyo, okuweze chikumi ntuya nanyo. Ogutete igwayero, gota famu ogo gwanda manyo. Sile queen olimba nyo, nimbi demia kukula vinyo. Mubutufu gukoye, buminkiriza na yontuse. Kubo mwafu gira olida mchalo, na yembuse. Navayo mchalo, yes, the sida mchalo, no. Navayo mchalo, nebwe kolo kenzo sida mchalo, no. Donsa susa OTT, Beyonce baby da lambikua. Yes, mobile romanes ya taxi, siri na tambuze bigere. Zanelo nkulukuta, nizemo kofu male nkalamata. Kanombaila we sendanusie ya kakoze, nake kolende.